bannayuganda era mukama yebazibwe. Bulijjo ntera bagamba nti buli muntu omulamu ateekwa okwebaza mukama, era ekigambo mukama yebazibwe tekikozesebwa mulokole yekka, wabula buli akyassa omukka alina kwebaza mukama kubanga tuwali mu magezi malala gatufuula balamu. Nsaba okutegeeza bannayuganda nti ndi mulamu. Twagudde mu bantu b'emmundu ne batukuba amasasi nga tulina omukadde w'ekkanisa. Omukadde w'ekkanisa teyalutonzi wadde mu ddakiika ezazzeeko nasobodde okufunamu olungubanguba nenvuga emmotoka ne tugenda e Mulago, nange gye nafunidde treatment. Nsaasira ab'ennyumba. Omukadde w'ekkanisa mwazaalibwa wadde twafuuka baluganda kuba mu Kristo tubeera baluganda, era tukola ku nteekateeka ez'okuziika kugenda kubeera kwa ku Lwakutaano. Naye nga mbeebaza bannayuganda essala zammwe, nkyali mulamu era egguliro lino ndikoze nga ndi mulamu. Treatment ngifunye, sirina balala bwenzijanjabiddwa okujja ku ddwaliro lya gavumenti e Mulago, era kyekyanzijjidde nti vuga ng'odda Mulago oluvannyuma lw'amasasi agabadde gawandagadde ku mmotoka. Katonda abampeera omukisa, abakuume, Katonda akuume Uganda. Njagala kwebaza abantu mwenna abazze e Namayumba okundaba, omukulu Bala mu Malugala gwendi naye wano, Honorable Mawanda ow'oluganda ono Basaaliza, n'abalala bangi nnyo lwakuba nti bano be bayimiridde mu kamera n'ennyumba ejjudde, wabweru wajjudde. Nfunye ku mukisa ogutali gwa bulijjo okulaba nga bateekawo tenti n'obutebe ng'awandibadde olumbe nti nafudde ne babireeta, mbirabako nga babiteekawo. Nkyali mulamu, mbasabira obulamu n'omukisa, tewaliwo okwevuma 2024. N'ekisinga obukulu, siyina muntu yenna gwe nsonga mu lumwe nti ayinza okuba nga yali emabega w'okukubwa kwange amasasi, naye omulabe Setaani ye yakikoze, Katonda n'amuswaza. Nkyali mulamu kubanga mu maaso ga Mukama bye yantuma okukola tebinnaggwaayo. Singa bibadde biweddeyo nandibadde nagenze, naye nkyaliwo. So tusaba abalina emitima bwe gityo kubanga mu Uganda sinze gwe basoose okusindirira amasasi, n'abalala bangi, abalala baalugenda akaawonawo. Ndowooza kati tubala batono, Jeno Katumba Wamala. Nange nebaza Mukama nti angasse ku abo bawadde second chance. Sina bigambo bingi byakwogera. Mukama bampeera omukisa kujjako muganda wange Balamu ng'alina kyalabye.